Abasiraamu okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bakedde ku kasozi Kibuli okwetaba ku mukolo gw'okujjukira Amadda gajjajjaawo obusiraamu mu ggwanga Nooh Mbogo. Ebikujjuko bino bibeerawo buli mwaka. Abasiraamu abeetaba ku mukolo guno baba bajjukira Nooh Mbogo kyabasinga. Olw'okwolesa obumalirivu ng'alwanirira eddiini eno ssaako ebyo byonna bye yakola, omuli okuzimba amasomero n'amalwaliro mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga yabikola ku lw'eddiini y'obuyisiraamu. Olwaleero abakungu okuva mu gavumenti ya wakati nga bakulembeddwa minisita wa Kampala Hajjat Minsa Kabanda, ey'Emmengo nga bakulembeddwamu omumyuka wa Katikkiro Dr. Twaha Kaawaase Kigongo, ababaka ba Paalamenti ne bannabyabufuzi abalala abeebeetabye ku mukolo guno. Dr. Abdul Afiz Walusimbi akulira Shali y'Ekibuli ategeezezza nti eddiini y'obusiraamu yatandikira wano mu Buganda, naddala mu lulyo olulangira n'agamba nti kino kisaana kutwalibwa nga kya kitiibwa nnyo, n'akubiriza abayisiraamu okusigala nga balwanirira eddiini yaabwe. Sintu si kya bulijjo, kwali kusalawo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kimanyikiddwa bulungi nti obusiraamu bwe bwajja wano bwatuukira mu Bwakabaka. Obusiraamu okuba nti bwayingira mu Bwakabaka kyali kitiibwa kinene nnyo eri Obwakabaka bwa Buganda. Ono ategeezezza nti wadde ng'abasiraamu bayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo, balina okunywerera ku mazima okusomesa abaana eddiini nga bakozesa obuvumu n'obumalirivu obwa Nooh Mbogo bwe yakozesa ng'alwanirira okusimba omusingi gwe batambulirako ne kaakati. Jjajjaffe Nooh Mbogo gye yakola obutakkiriza kutunda busiraamu na yisi kyali kitegeeza ekisooka. Buli mulembe gwonna waliyo abantu abaligwedde okugula obusiraamu naye temubakkiriza. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Muhammad Galabuzi ategeezezza nti tebasuubira kuddamu kwegatta ku bukulembeze bwa Kampala mukadde, kubanga obukulembeze bw'Ekibuli bwetengeredde bulungi era bwemalirira bulungi, n'asaba gavumenti okwegendereza ennyo eri abantu aboogerera Ekibuli amafuukuule. Kampala mukadde, buli ali mu gavumenti yaffe ng'osubira okukola okulinnya emmeeni tusibulenga bukyala. Constitution tugirira butufuulire ebiri. Tulina tasi ekuba ebibyaki by'obusiraamu, n'emyaka gitukoleramu girambikiddwa mu constitution. Nze wenvaawo wajja kudda obulamu bafulire webali buli kintu kyonna kiteeketeeke. Enkola ebeeraawo tulinda abantu n'addayo ekiseera kyaggwaako. Noekya abagavumenti abawisibwa n'amabaluwa agawandiikibwa abantu abamu mubigendereze. Alabudde nga bwe batagenda kulonzalonza kugoba bagenda basamwasaba n'ebigambo ebitagatta busiraamu, kyokka era bataddewo n'enkola y'okusonyiwa abaaliko abakulembeza Ekibuli singa banaakomawo ne baddamu okusaba okubeegattako. Bukanga mbugobye tuganda Kibuli bagoba abantu mwegendereze gye muwangale. Ffe tuli wano kutwala busiraamu wa abalina obuwanga mu Kibuli ng'obukulembeze, mujje tukole obukulembeze bwaffe tosoba ki tusobole okutambula gakubeere kubuuza abakolaki baagala bitibwa olw'okubanga okubeerawo kwaffe ono olwaleero tubategeeza nti tuliwo mutongole. Supreme Mufti ategeezezza nti ofiisi ye yaakwongera okugatta abaddu ba Allah n'okugaziya obusiraamu nti nga kati batuuse mu masaza ga America nga Boston, Maryland, Seattle n'amalala, ng'eno obusiraamu gye buli nnyo wadde nga bennyamivu olw'ebintu by'obusiraamu ebiggwaawo. Ttiimu yange y'abantu nga bataano ne tweyolekera mu ggwanga lya Amerika gye tumaze omwezi omulamba, bategeeza kutongole tobusiraamu mu Amerika gye buli n'abasiraamu gye bali. Bamanyi bingi okusinga naffe abali e Uganda. Naye kyamazeemu ekigwo ekyabakaabya amaziga erimba ey'embalala abafa abaaziikirwa ne basuibwa ku ttale ku ttaka ekyabakaabiza amaziga. Jjajjaawo obuyisiraamu omulangira Dr. Kasim Nakibinge Kakungulu avumiridde ettemu n'ebikolwa ebitali bya buntu ebiri mu ggwanga ensangi zino, n'akubiriza bannayuganda okwongera ennyo okusabira eggwanga. Naye nga nange njagala kisaba nti kasoba obukuumi wano ne bannayuganda bonna
kubanga bafa ku ngeri ey'ekyeru ne bweti netumalamu essanyu netumalamu tuleetereza ku mutima tusaba abalina okunatula biro by'okwerinda mwongere obukuumi buli munayibanga bali abengaali mu mirembe. Azemu najukiza gavumenti okuyimbula abasibe bonna abakwatibwa ku nsonga zekuusa ku byobufuzi nabo baddemu okweyagalira mu ggwanga lino. Ensonga eno gitunulemu ey abantu okwakwatakwatakwata oyo atakwa mirundi mingi tukibasabye kyengala omukulonda atubyera tebyakuwa tutunule mu maaso kubanga era wali okulonda okujja bonna bonna abalina ensonga zemulowooza nti baakikola mubawe ekisonyiwo babenga basobola nabo. Ono yennyamidde olw'abantu abakuze mu myaka nga naye bakyalimu obuyaayi kyagamba nti kikyamu nnyo. Eyaliko omubaka wa paalamenti owaka w'empe y'omu mambuka Haji Latif Sebaggala alaze obukulu bw'okukuza olunaku luno. Abasiraamu tuyitibwa nti abasiraamu ba Mbogo, lwaki? Kubanga omulangira Nooh Mbogo yeerekereza byonna n'aleka ebitiibwa byonna n'agamba nti kabalire obusiraamu. Olwekyo bino byonna byonna bitwogerako olwaleero abasiraamu okubeera n'enkofiira, abasiraamu okubala amasomero, abasiraamu okubeera nga twenyigidde mu bintu eby'enjawulo birina akakwate kanene nnyo kujja gyaffe Nooh Mbogo. Minisita wa Kampala Hajjat Minsa Kabanda, ssentebe w'olukiiko lw'abakyala mu ggwanga Hajjat Farida Kibowa, omubaka omukyala w'ekibuga Kampala Shamim Malende, meya we Makindye Ali Nganda Mulya Nyama n'abalala boogedde ku bukulu bw'amadda ga Nooh Mbogo Kyabasinga. Obusiraamu tunali tetutegedde bwali buletebwa mu ggwanga Uganda, bagenda okuddangalo bingi nnyo tebafunye. So buli we tuselebureetinga olunaku luno lwa Amadda ga Nooh Mbogo ne ttiimu ye, kitegeeza nti tuba tujjukira omulimu munene nnyo jjajja waffe oyo gwe yakola ey'obusiraamu. Okumusabira n'okwesabira naye ng'ekikulu ennyo kiki kye tuyiga mu lunaku luno, tebuli kimu ekibeerawo wabeerawo abakifiirira era wabeerawo abakitandika. Ate era tweyetaaga continuity, twetaaga obusiraamu bugende maaso, tebuyinza genda maaso nga tetujjukidde gye bwava, we buli ne bwe tusuubira bulage. Yagezaako nnyo okugatta abasiraamu, abasuubuzi ne bannaddiini, naye ate ffe tumanyi nti bw'oba mu bisiraamu nga bya bufuzi olina kulumba musiraamu omusuubuzi. Nooh Mbogo kye yakola eky'obusiraamu kyokuba tiyagatta obusiraamu, n'atubulira obusiraamu kyeki okusobola okumugoberera fenna, kubanga yagambye nti obusiraamu tebwalina bali tetumanyi obusiraamu bwatereera. Kiriza ensonga eyekiwamba abantu n'ekikwata abantu ate nga tebawozesebwa n'okubabuzaawo ate n'okukkatiriza ensonga y'okukozesa emmundu. Jamiiru Mukiibi Kyabasinga yabaddeyo ku lwaddeyo ta TV ya Masukkulumu.